Yes, Co-Pro John Media atumatu munaku AH talo ate chingomu kulembeze owabantu nechibina echa Nupo Bobi Wine na yakafulumako egwanga na yolekera wali mu United Kingdom ate mwatu chadachi ebifa saidi za wali embarara ate mwatu sibirunji olensonga nti omchala ngono amanyidwanga Jolly Mugisha omchalo no nga abadde vice president wali mchibina echa Nupo nga representinga western region mchalo ono afude ate akawungezi kolwa lero wali Mbarara Regional Referral Hospital. Omchalo no wabadde afunira obujjanjabi oluvannyuma lw'okugwamo ekirwadde wiki bbiri eziyise. Omchalo no abadde w'amaanyi nnyo naddala mu kutambuza objective z ate byonna n'okubyetambulirako wali mu western region. Era Bobi Wine avuddeyo nabanga naye amukungubagira n'agamba nti omchalo ono afudde nga muzira. Byebituuse ku mukyalo ono asobodde otuva ku maaso era nga bangi bakyasindika okungubaga kwabwe naffe ku Progen Media tugamba nti omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamule ekisa likinga, commentinga era subscribinga. Yadde naffe kafuluka kyatusumbuwamu naye tujja kutereera tubaweereze bulungi nnyo.